one of the I walk to remember nga omuwala agamba mbu love is something that you can feel but you can't touch, something oba you can obo expressions bwe butyo wakinyonyodde bulungi n'ogamba nti love your emotion kati it's just an emotion and it need, even if it is a positive emotion nti sobola okwagala nekwagalira from afar nengamba you know what I love her so much but she's toxic n'omuleka n'ogamba nti omanyi kamusabire you can love and let go of that person. That's the point of love. Sometimes is not enough. It's not enough. Wetaga love etaliko peace. Tosobola beerawo. Tosobola beerawo nti osobola okuba nga oyagala nnyo omuntu. Nzijukira I loved my ex so much but I couldn't be with him. Kakati sokoli ng'omwagala. Nga mwagala. Naye bwengeza n'embeera naye ngenda ffa. Nga kikususeeko ebintu bya no nga omanyi kye bayita etik enkwa ngekunyunyuntira ddala ne wali abantu aba mu relationship nga gwe bakunywa nga yo lyagejja enkwegejja ng'ente ekogga waliyo relationships bwe zityo omuntu ono bw'oba omwagala otya love terina kubanga ekutwala to the grave